Parliament ya Uganda etaddewo akakiiko ka babaka mwenda okwetegereza enteekateeka ya government gye yalangirira eyokugatta ebitongole bya government ebyenjawulo mweyagalira ebiwerako okubizzaawo mu ministry gye byaggibwa mu kusooka. Akakiiko kano katereddwa ka babaka okuli Nathan Byanyima, Abdu Katuntu, Dani Kimosho, Ayotone, Aporoti Christine, Patrick Nsanja, Charles Bakabulindi, Anna Ebaju Adeke ne Nambeche John Baptist. Bwabadde ng'alangirira akakiiko kano amyuka omukubiriza wa setteesezo Anita Annette Among, alagidde akakiiko kano era keetegereza ensonga gavumenti zeesinzirako okwagala okugatta ebitongole bino obulabo obuyinza okuvaamu wamu n'ebirala. Akakiiko kano Anita Among akalagidde kanjule bye kanaaba kazudde eri Paalamenti mu bbanga lya mwezi gumu. To conduct a cost analysis of the merger of government agencies. 3. To study the effect of the merger of government agencies on the current employees. 4. To assess the impact of merger of government agencies on service delivery to the people of Uganda. To make appropriate recommendations to Parliament in relation to the merger and nationalization of government agencies. Abakulembeze b'ebyalo mu division ye Nansana mu munisipaali ya Nansana mu district ye Wakiso balayidde okwanganga omuntu yenna neetantala okwenyigira mu ttemu ng'eriri mu bendobendo ly'e Masaka wamu n'ebitundu ebirala. Bano abakulembeze ba LOC esooka wamu n'eyookubiri okuli mu kiibi George nnyini ntebe w'omuluka gwa West wanu n'omulangira Kanaakulya Musanje owa Nabweru South bategeezezza abakulembeze ba Nansana munisipalite mu nsisinkano ku kitebe kya munisipaali eno nti bataddewo n'amateeka mu kwongera okunyweza ebyokwerinda. Ate ffe Nansana tubadde n'ekizibu eky'okutta abawala. Ekyo kyatuyigiriza kinene nnyo nnyo era kati ku mulundi guno ow'ebijambiya bw'abazze ajje nga yeetegese olw'ensonga nti kiri kyatuyigiriza era ekyokkola katukimanyi. Abantu abajjambiya ejjundu babenga beeyanjula okuva gye bavudde. Ate n'abasenguka kati ekijja kuba nti nno kyeyamanyi buli muwunyi n'okuba nga mumanyi mu kitundu. Tufuwa firimbi okutandika ssaawa 12 kitundu abapoliisi n'abakulembeze bagenda bakuba firimbi bafuwa firimbi wonna wonna nga bagamba abantu mwetegeke obudde bukoze eki. Ayina kyakola wetegeke obudde bukugwako. Kintu ekyo tukikozesa era ngenda mu maaso n'okukubira omulanga nti okutandika ssaawa emu mu kitundu tugenda kuba bakambwe ennyo. Tetwagala kuddayo kulaba muntu atayaya bweru. Obudde obwo tubuleke kire aba security bulokere kufa bakulembeze tulaba okulaba nga tusala magezi gondo okulaba nga tuwanyisa ebijambiya n'ebintu byonna byonna ebimenyibwa amateeka mu Nansana. Meya wa munisipaali ye Nansana Regina Nakaziba Kitte afalasidde abakulembeze bano obutassa mukono mu kukuuma obutebenkevu bw'ebitundu. Tetumanyi bantu gye bava tuddemu tukole kye tuyita mayumba kumi. Twaina kye twayita community policing okwebaka tukuveeko omuntu ofuluma saa 12 n'ogwa cover ne banno osobola okwekuuma kwembeera nga batulaye poliisi nabo tebayinza okuba tebamala. So tubakubiriza mu byekuma ebijambiya ebijambiya bifuuse ebijambiya. Tetumanyi ani anaasigala ani anaagenda ate kati bali ku bakadde mu kitaba abakadde babali bubi nnyo. So twagala mugende muddeyo nga tumayiza olukiiko luno mulabe nga sero zaffe muziteeka mu nkola kozesa abaana baffe bavubuka muveeyo abakyala muveeyo saawambi gye tulimu. Abayisiraamu beerwe modde mu gombola y'ekyesiiga mu disitulikiti ey'e Masaka balaajana olw'abawalabu ababazimbira eddwaliro ery'omulembe mu kitundu kino naye nga kaakano libalemeredde olw'okubulwa abasawo n'eddagala bwe batyo kwe kulaajanira gavumenti ebataase ku kizibu kino. Bano abakulembeddwamu nnyini entebe w'ekyalo lw'e modde Mikidadi Lusiba ne imaamu w'omuzikiti ogw'omu kitundu kino Sheikh Hassan Mayinja bino babitegeezezza district kadhi wa Masaka ne Kalungu Sheikh Badi Luwasajja Kiruuta abadde mu kitundu kino mu kaweefube gwaliko ow'okulambula abayisiraamu abali mu disitulikiti y'obuyisiraamu eno. Imaamu Hassan Mayinja ekyesiiga agambye nti abawarabu okuva mu United Arab Emirates babazimbira eddwaliro omuzikiti n'essomero wabula basanze okusoomoozebwa olw'obutaba na basawo wamu n'eddagala. Tuyina eddwaliro n'ebyo na byonna ebyetaagisa mu ddyo bitanda biki byonna byonna mu ebiri naye kibulamu mu kyo ddagala. Era wano tusabira Uganda Muslim Supreme Council esitukiremu etuyambe ku ky'eddagala eddwaliro lisobole okutuyambako mu kujjanjaba abantu baffe emitundu eno gye tuli eryetoolodde emyala esatu n'abantu abalala bangi nnyo abeetaagisa okubeera nga bajjanjabirawo. Ekyokubiri nti lina n'ambyulensi eri ku mutindo gw'ensi yonna nga ne mugureta Masaka teriimu naye eyambako mirimu gy'omukyalo kuyambako baziriise kubatwala mu malwaliro n'effe ng'eddwaliro eryaffe eryatuweebwa embase tirina kintu kyonna kyonna kye likola kubanga temuli mu ddagala.
Nyini ntebe wobu isilamu Masaka ajada mchitenda mubaraka sinzi dewano na wanja giraba isilamu bafeyo basomesa abana na agamba antie muku nsonge zivili deka basilamu utafuna bifobi ankizo biwela komu government ilaba sabi vajumbiro kwezi mbao kubifobi obu kulembeze bitalibi muu. Disi kathi wa Masaka nekalungu shekbadi ruwasa jachiruta agumiza ba isilamu beruwe modenti ebizibu biebamu tise wakubitu usamu bakulu babisali la magezi na sababa isilamu kuwanga nechitibu. Tumutu suka wewe chitibwa kwe no mkule embeze wewe umaru kwewe chitibwa amaluchi weba no wachu weba no wajia kudize chitibwa chobuvu nanzi wachu uli yanga na webuze chifushune chitibwa chibade change echo embele yobuta wangana vitibwa mkule embeze mkwanga chitibwa heduwa buzivu na usilambu wa fokubanti hude mabiga yobuta situkanga wa chale tagisiza usango uli abuze chibuzo na kubuze chibuzo wana abuzo mkule embeze chibuzo uli yanga chistuji chibade sani ukubuzo mkule embeze. Abakugu mu lulimi Oluganda bali mu kutya ku ngeri abazadde gye bawabyamu abaana ku nnono n'ebyobuwangwa nga bikolebwa olw'okugattika obuwangwa bw'ensi endala ne batafa ku bwabwe. Mwabadde ng'atongoza kaweefube w'okuzzaawo ennono n'empisa mu lulimi Oluganda atuumiddwa Konoweeka nnyini ntebe w'ekibiina ky'olulimi Oluganda Frederick Lukabwe Kisiriko. Abadde wali ku kitebe ky'eggombola y'e Lubaga n'ategeeza nti mu kaweefube ono baakutuuka nju ku nju nga basomye saba na Oluganda olutuufu okuva ku njogera ya lw'okutuuka ne ku mpandiika. Frederick Lukabwe Kisirika agambye nti bakozesa abakugu mu lulimi Oluganda okutalaga emiruka n'ebyalo bwatu kwe kusaba abazadde bakkiriza abaana boogerenga ennimi enzaaliranwa. Atwala gombola ya mukulu wa kibuga Ruth Kaliyesubula na Kimbugwe n'abakulembeze ku miruka egy'enjawulo mu gombola y'e Lubaga obuzibu bwo babutadde ku bazadde okukkiriza abaana okukoppa ennimi engwira nga balaba. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kikakasizza nti ttiimu ya Uganda ey'omupiira ogw'ebigere ey'abakyala eya Crested Cranes ya kuyingira enkambi nga 10 omwezi guno ku FUFA Technical Center enjeru okutandika okutendekebwa okwetegekera empaka za COSAFA Women Championships. Empaka zino za kubeera mu kibuga Port Elizabeth mu South Africa okuva nga 28 omwezi guno okutuuka nga 9 omwezi ogujja. FUFA yalonze George Lutalo ng'omutendekebwa ndeso mujo wa timu eno nga yazze mu bigere bya Farida Bulega. FUFA gwe yasindise mu misomo okwongera ku bumanyibwe obw'omulimu guno era agenda kumyukuba Edward Kaziba James Magalo mutendesi w'abakwasi ba golo wamu n'abalala. Crested Cranes empaka zinegenda kuzeyambisa okwetegekera empaka za Africa Women's Cup of Nations qualifiers mwe banazanyira na Ethiopia mu luzannyo lwa first round. Abamu kubazanya abiri mu abasatu abayitiddwa ye Ruth Aturo, Viola Namudu, Shadi Nancha, Fazira Ikwaputi, Sandra Nabwete menabalala. Amawuliro okuva ebweruwe gwanga agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gagano. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti Italy y'ensi esinga endala zonna mu ssengendo sensi okutunda enkofiira mu bungi nga buli mwaka etunda enkofiira za bukadde bwa euro 8 n'omusobyo. Bungereza yakubiri etunda enkofiira za bukadde bwa euro 19, Poland yakusatu etunda enkofiira za bukadde bwa euro 15, songa Spain yakune etunda enkofiira za bukadde bwa euro 13, Bugirimani yakutaano etunda enkofiira za bukadde bwa euro 12, Denmark yamukaga Faransi eri mu kya musanvu ate Austria ya 8 mu kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master. Bannaffe amawulire agessaawo eno bwegatyo bwegagenze tova ku mukutu kya Bassa.